Okay, muvidi yeno tugenda kwogera ku Batenga wamu ne Agi. Ate era twogere ne ku Berinda wamu ne Wamala. Naye katusokere ddala ewa Agi ne Batenga ate oluvannyuma tuddeko ewa Berinda nani ne Wamala. Kakati nno Agi ayise ani ayise Batenga ng'ayina ensonga ze zimulumye omutwe lwa Samasa kujjanga n'amujooga n'amuvuma n'amulangira n'amulaganga mu butuufu bwe yafunza omusajja era Agi n'amugamba nti n'obufumbo bwennyini Samasa abulimu lwa kubeera nze senga nasalawo ne ngamba nti kanzire mu maka ga babu Samasa teyandibadde mu bufumbo naye njagala omungambire akome okujja nga njooga nga mpisaamu amaaso nga nvuma era nga nnangira mu butuufu Agi abadde ayina ky'asuubira okuva ewali Batenga ng'asuubira okubeera nti Batenga agenda kuyimirira nga Batenga agambe nti kyo kituufu bw'abanga obufumbo yabutwala ate kiki kyakunoonyaako lwaki takuleka w'owummulidde n'owummulirako nze nno ngamba nti Batenga ekyo kyeyandibadde addamu Agi era Batenga nga Batenga bw'aba nti kale ayagaliza Samasa obufumbo yandibadde atuza Samasa n'amugamba nti munnange oba obufumbo wabutwala oli muleke lekerawo okumulumba tomulumbagala muleke w'atuulidde abeere n'ebirowoozo bye naye enziramu Batenga jazzeemu Agi mu butuufu emala amaanyi newankubadde nga Batenga tayagala Agi abeere na babo naye ate enziramu gyamuzzeemu eragira ddala ddala nti asaaba nziro ayonoona bwonoonyi talina mutima gwonna gulumirirwa Agi amulaze nti ky'ayina okukola kwe kubeera nti yeefunirayo omusajja omulala asobole okubeera nti tafuna ezo zisitulesi nga kwegamba Samasa ne bwamulumba biba tebimukwatako naye nno omuntu ng'akukyokooza ne bw'oba olina omusajja owookubiri naye nga yakukyokooza n'atwala omusajja wo ate n'atakoma okwo n'abeera ng'akulumbagana w'otudde n'akwewaanirako n'akulaga byakulaze mu butuufu birumira ddala lwakuba nti ne Agi mu butuufu afumise Samasa ejjinja oba amufumise effumu ku mutima kuba amugambye nti munnange ebyo by'olowooza nti nno ate omwami abikola taŋŋambye abikola sitegedde byonna agenda okubikola ng'amaze okuntegeeza ako nno kantu kanene nnyo era kakulaga nti newankubadde oli mu maka naye toyina ky'oli buli kikolebwa nze nteekwa okukimanya nze nteekwa okusalawo nze nteekwa okubeera owaaki ow'enkomeredde naye nga Batenga nga Batenga mu butuufu nze ndaba ng'alinga oba ayagala okubeera nga atambuza emirimu gya Wamala gy'atambuza nga kwegamba alimbalimba abakyala n'asalawo n'agamba nti oba kale nange kambafunira kapito kubagamba obeera otyawo n'ogamba mukamwa nnyoko nga yanoba nga mu butuufu yajja ewuwo ate era nga gw'omwe yamuwa amagezi sooka onobe ojja owummulemu ojja owummuze ku birowoozo ate n'okeera enkya n'omugamba nti nedda wandibadde ofunayo omusajja omulala akuweweeza akubiibiita asobole okukwerabiza ennaku y'ani ennaku ya babu ng'alinga agamba nti Agi nga Agi ewa babu yanoberayo ddala tacyaddayo kakati ayina kumuvinga ono ayina kufuna musajja anaamubeesabeesa kwegamba olabira ddala nga ye mwana muwala Batenga ekintu kyaliko kyakumenyaamenya omukwano oguli wakati wa Agi wamu n'ani wamu ne babu nga talina kyalumiriddwa nga talina kyalowoozezza wabula nga yalowoozezzaako nga yeki nga yeyeka naye Agi nga Agi okusalawo kuli mu mikono gye kubanga ye Batenga amugambye nti Samasa ajja kulumba ate kyakola ky'ekituufu ate akyakulumba ate lindako ne babu yennyini agenda kutuuka ekiseera naye yennyini asituke ajje akulumbe ayogere ng'ani nga Samasa wakola ki wayogera nze nno mbadde ngamba nti Agi nga Agi wawulira nga mu butuufu si muhetefutefu kudda wa babu nga bwe tubadde tulowooza nti oba munnange oba oliawo nga ke yagamba nti abasakasi so agenda kutuuka ekiseera yeemenye addeyo mu maka ge naye yenga ku mutima gwe mu butuufu bw'awulira nti tayagala kudda wa babo nze nno nandibadde mugamba nti wa Batenga takyalina kyakolawo bw'abanga awulira nti akyalina omutima ogudde wa babo yandibadde asitukiramu n'agenda alwanirira obufumbo nga obudde bukyali ettooke balirwanirira oba baliwanirira likyali ku mugogo ne balisimbako enkondo naye ate bwe limala okugwa ku ttako batokyasobola disitula
kudamu kulisimba kuliteka konkondo so nti agi aina kusitukira munge yategwo gwechayi asobole okulwanirira amakage ngobudde bukyali wabala banga tagenda galwanirira nga simwetefutefu kubera nti ayambalira obufumbo oba adda mu bufumbo obulimu muganda we akwate atandike obulamu bw'obujja apangise agenda yiye emirimu agenda yiye chokoladani okubera wano okumalawo obudde abakyala tuba tuyina okuvaliwinga nnyo obudde kubanga buli sawa etuyitako tuba tukula ebirowoozo biba bikyuka ebintu bingi ebiba bikola ki byononeka oyinza okukeera ku makya n'ogamba nti kankole kino munange ng'obudde bukoze ki ng'obudde bugenzeyo nga tuvuddeyo atudda ku nsonga ya Wamala wamu ne Belinda ey'emirimu Wamala twamulabye bulungi nnyo nga yakute mwana muwala Oliver n'amutwala mu kyalo naye ebyabaddeyo tebyabadde birungi yalagidde ddala nti pulaani ze si zaakufunira bakyala mulimu wabula zaakubakozesa ng'abaana ab'obuwala kakati no asisinkanye Belinda era mugamba nti tugenda gende jinja tugende nange tulabe bwe tukwasaganya emirimu anti omukulu yakutumiza ayagala kulabako maso ku maso jukira nti ne Oliver yamutwala aina appointment bwatuuka eri nti ate munnange batugambye tusule nti ate omukulu tujja mulabe nja ateje byagweredde nti nedda tukakati tuddeyo nti ate kakati omukulu agambye tagenda kusobola kulaba kwegambe erango olabira ddala nti Wamala apala palanya yamala yo bumazi era nga ye aina kintu kye kyayagala okukola ki okugusa kakati nno essaawa ya leero Belinda nga Belinda alabika nti ayitise era mwetefutefu okugenda awa okugenda ejjinja naye olowooza nti Wamala bw'anaaba atutte Belinda ejjinja anaamubuuka ddaladdala Belinda anaabuuka nga Oliver bwe yabuuse oba Belinda kagenda kumulya njagala okubuuza dalo suubira mwana muwala Belinda anaabuuka akaguwa ka Wamala oba kagenda kumulya ate nno munnange kino kituweera ekyokuyiga mu butufu kirungi nnyo omuntu ne bw'aba akufunidde mulimu oba n'osooka oyogerako n'abakulu omukulu bw'abanga agambye nti agenda kufunira omulimu lwaki kwegamba kale abantu bayisa nnyo mu mbeera nga bw'olaba Wamala bw'ayisa ng'alaba tosobola tuukirira mukulu n'akugamba era omukulu agambye bw'ati eitha aba akuyambye akujjako akasente n'agamba nti mpaka sente bwe kati nsobola okutuusa ku mukulu naye bw'aba takuyambye akupakulako bintu byo n'abirya ate n'oluusi n'atakutuusa na gy'olina kulaga oba n'akutuusa gy'okola ki gy'olina okulaga naye Belinda nga Belinda mwetefutefu mukazi watu kuba anoonyeza emirimu ayagala kutandika bulamu bujja Filipo ya mukyaye ewaabatenga baamugoba ewa babu baamugoba kati ayagala kuyimirizaawo bulamu bwe nga ye naye olowooza bigenda kukomekkereza bitya ekisookera ddala Belinda essaawa eno alistaaka which means nti Belinda asobola n'okukeera ku makya n'agenda ekyama ne bakittanaani ne Wamala kakati nno nze ndabira ddala nga Belinda ayinza obutabuuka Wamala bwabanga Oliver yamubuuse Belinda ayinza obutamubuuka gwe ku lulwo ekintu kino okiraba oti era oyinza kukiyiga mu ki nga gwali eyo kiba kikuwa ekyokuyiga nze nno ekyamazima ngenda kugamba nti waliwo wano ekyokuyiga nti omuntu bw'akugamba nti tugenda kufunira omulimu bw'ekiti ne bw'ekiti kyandibadde nga kirungi oyo akukonekitinze mu butuufu oba n'asooka akuwako ku nnamba kwegamba simanyi naye ndabira ddala nga mu butuufu abantu bakozesa chansi nyingi okukozesa abakyala oba okukozesa abaana ab'obuwala mu ngeri y'okubagamba nti tugenda kubafunira emirimu tugenda kukola bwe tuti kwegamba nga bw'akugamba bw'ati owulirira ddala nga ne bw'aba akwagadde olaba nti toyina w'ogenda kumwetaasiza kuba bw'ogezaako okugaana nti omulimu nedda togenda gutwala biganye bw'oba tokoze bw'oti so oluusi n'owalirizi n'okola ekintu ky'otakoze kubanga ye Oliver yasazeewo n'agamba nti nedda oba mulimu gufa kagufe naye sikyayagala kakati ye Belinda olowooza anaasalawo nti omulimu gufe nze no ndabira ddala ng'ate Belinda ebibye biyinza okuyitika biyinza okukwatayo ng'alaba talina waakola ki wagenda kuza naye nga olu ni olu nkwebaza gwe omulabi wange ayekumidde ku museenene wa Nnyana Yugi Media naddala gwe eyasubscribing ate n'atannaba kusubscribing ango subscribing, likinga video, atero commenting, akume, atakume.